Boya akulira ebigambo ebimu okwata ebigambo byetuwulira kirungi nnyo nnyo bwo olumutu bikozesa we bitasaana ebyalaali for example nina boya wanga nsindikidde si boya wanga kale buli muntu waba boya wanga bubo nsindikidde oba boya nangamba yo joka waniki nangamba somamu Boya kiki ngenda okusomamu. Ekigambo kyo tukikozesa nnyo nga oli bwoyaawo naddala ffe aba ngenda gamba abatwazi kusomeremu awe tugenda okuyita. Obanga oli bwoyaawo yegwe genda omugamba ki ekyokkola. Oba ekiro waapu. Ye n'omugamba mwana somamu bwoya mwana n'asooka akusomeramu. Naye gwe ozze ku WhatsApp okozesa ekigambo somamu sikumanyi. Oyagala ntandikire wankusomere kitaata. Kozesa ebigambo ebirina okukozesebwa. Alaali yaabyo. Kuba nkulaze waawe kikolera. Olayinza n'okutya mugamba mwana somamu n'agamba mwana tulumbe. Bo bamanyi wa gye bakola ki? Gye balumba. Naye kati ozze ku WhatsApp ngamba jo somamu nkusomere ki? Sikumanyi, gwani, byokola, oliwa. Okitegeera? Oveeno. Ogamba omuntu mpaako ne bwe luba lukumi akuwe alujewa komba amanyi wamma bwoya leka tukozese naddala ebyekiyaayo ebigambo byekiyaayo ne biba bitaano n'omugaayo bitaano yabijiwe byogamba amma leka tubikozese webisaana bwe wemanyiza ebigambo byono byamabeere mbu mpaako olumujja kisindikira mamawo Obo kisindikire senga ngakyusizza omugee maama mpaako mutwalo betaano wamaka tugende mu gikonkone bingo tumale okulaba ani awangula emitwalo ataano half m teri kyenyumirwa nga gikonkona gikonkone bingo olaba embeera ku gikonkone kuno birawo kakakalango tumale ofuna owaataano awo tumale omulaba